Mutala nga lombo jira abasibira mubwa engeri gye yawa mukamutulo era nga wamma awulira akaayo era nga awulira enduulu eyali wabweru bunaye mwana wattu byalaba byali biwanvu ddala anti nga bagwe bakutte wamma nga bamukutte nga ali mujiri egy'okubeera nga akyakyaliza obudde obw'ekiro era nga bwe bati oboolyawo abasirisimbi ate gye baagunjukira batayinze batindira bba amagakaddu bali ge yankoona omusubbaawa mukoleeza busumaawa olunaku olwaleero tuli mu ndi mugezi leero akutuusiddwako ate mukadde waffe musokeka mulege yabali okwabwe bw'ati awangalira mu ggwanga lya Afghanistan era ng'oyo yeewaayo okubeera nga tutambula bulimbwe weebale nnyo weebalire ddala mukadde waffe okubeera ng'oyagala obuwangwa bwo n'okulaba nti tulwana ebintu bino okubireetera abantu babeere nga babimanya naawe okyayinza okubeera omu awagira akanyomero kano ng'oyita ku nnamba yange ya 0 7 0 8 2 9 9 omulungamya w'emikolo kaddu mukazi Simon Peter akugamba nti oyina gy' akwanjula oyina gyambaga weetaaga abaana ababi byangenje weetaaga ebiwuma beera ng'omukubira ku nnamba egy'olengerawo wansi naye nga ya 0 7 2 8 5 8 3 beera ng'oyita okwo omanye ebintu ebisingawo olwaleero kino kye mulengera kino nno kyanzi n'olwekyo kankunnyonnyoleko ku byafaayo ebikwatagana n'ekyanzi oba ku ssensalire kaakati ku mutala kawoko mu ggombola y'e Wakiso we wabeera omusumba atereka amata ga Kabaka era ono y'alunda ente ya Kabaka eyitibwa Mugumba azaalabagenyi n'olwekyo bassebo ne bannyabo obukulu buno ssensalire yabufuna atya kankunnyonnyolemuko katono abaali bava e Bunyoro nga bajja n'omulangira Kimera okulya Obuganda bwe baatuuka mu kifo ekimu ne wabaawo omuntu eyazza omusango bw'ati omulangira n'alagira Ampingi yali omusumba era yajja akuta ekyanzi ky'amata omwabanga amata g'omulangira bw'atyo agenda atta omuntu oli Mpinga teyali mubi mwana wattu n'addira ekyanzi n'akikwanga ssensalire bw'atyo Mpinga bw'amala okutta omuntu n'asaba ssensalire amuwe ekyanzi oboolyawo amuddiza ekyanzi ssensalire yakiremera ssensalire bw'akiremera mwana wattu ensonga ne zeeyongerayo Mpinga yazitwaliwo omulangira bw'ati ate ssensalire bwe baamubuuza ekimulimisiza okuwaayo ekyanzi bwe yali yannyonyo agamba nti ayi beene nze bwe nalabye Mpinga nga wamma engalo zonna zijoobaanya omusaayi ne ŋŋamba si kirungi kukwata ku kyanzi ekirimu amata ag'omulangira kye navudde nkimuma bw'ati omulangira n'akakasa nti ddala Mpinga ku mulimu ogwo yali tagwanidde bw'atyo Mpinga n'asigala ku mulimu ogwo ogw'obumba obumba wa bupoliisi we tujja enjogera egamba nti nkwatiraako bwe bumbwa nkwatiraako bwe nkuwa ekyanzi kyangu nkwatireko bwe bumbowa eyo enjogera eyo kino kye kyanzi abasinga temubimanyi kye kyanzi newankubadde kino kikaddiye n'ekirungi baterekamu amata bassebo ne bannyaba enjogera eyo n'etandikira awo nkwatiraako bwe bumbowa bwe nkuwa ebintu nti kwatoleka kino kikufuula omumbowa bassebo ne bannyabo waliwo n'enjogera gye ntera okwogera abantu ne bagamba bambi kitegeeza ki Mpinga ono ow'olugave ow'ejjokolira ntera okumwogerako kubanga ye si mukwano gwange oyo Mpinga ne bwandabira ne kaakati mulengira bw'ati abeera ojjokolera mu Kyaddondo naye yali mumbowa wa Kabaka mukulu nnyo era obumbowa bwamuweebwa omulangira Kimera ng'ava e Bunyoro okujja okulya Obuganda Mpinga ye yakuumanga abakyala ba Kabaka emmanju mu lubiri ne mu nsuku ne mu mbiri gye baabanga bagenze okutyaba enku naye nno yabanga n'effumu lye lye baayitanga kawawa kigwayo nti kawawa azunza Mpinga ono yalina effumu lye eryo lyenkunnyonnyodde kawawa yalina n'eddala lye bayitanda bamuliiso nga lyo boolira bamubooti akuttirawo Mpinga baamugjako enjogera mpitirivu owerekedde Mpinga mu kibira ekitegeeza okweriitira emitawaana
omuntu bw'amalirira okukola amunna akabi alayira nti agundi bw'ampona nga yaguta wampinga omukago. Lwaki mpinga yali muzibu nnyo, obwampinga bwali bwansikira n'omuba olugave era bulijjo ntera okumwogerako nti akadde kandiriro ow'ejjokolera. Jjokolera kyatumibwa lwakwokezaayo bantu, naye kijja lwakuba nti mpinga ono ye teyabanga na gundi yonna. Bwe baamuwanga omuntu okugenda okumutta, mwana watu yamuttanga obudde bukyali, teyaddanga mu byakwesigiriza, yagendanga okumutuusa ku ttambiro ng'amatu tegaliiko, emimwa yagiggyeeko dda emikono. Kati bwe wasanganga oli mwana wattu, kye bava bagamba olw'okukolanga ebintu bye nga talwawo, ne bagamba nti obudde bundiridde ow'ejjokolera mpinga, teyalwangawo. Kale nno enjogera eyo bw'eto weetandikira ne kaakati. Bataayi, nange obudde bundiridde ow'ejjokolera. Bwe ndabye ebyo ne ngamba lwaki simwetegulanga tanajja. Ntera okubeera naye n'emabega, naye nange mbitadde, naye nga nze bati ndyabba amaga kaddu balige yankoona, omusubba wamukoleeza busumaawa. Oyinza okuwagira akanyumiro ng'oyita ku nnamba yange eyo gy'olengera. Kino nno kyanzi ky'amata, bino mbitadde bwe gutyo ogwakaliba gutta amalagala. Kale baffe, Empologoma ya Buganda wangaali.